Kawes. Kawes. Mwise mirundi emeka. Anti yo mkodomi wangu. Mwise mirundi emeka. Yagenda nazanyira ku mwana waffe, nazanyira ku muganda wange, namukozesa video, nakola biki, netumanya nti kati muganda waffe agenda kusetulinga. Omwana bakamala okumumenya omutima. Nawe wuyo omumenya omutima. Kadikambuzi. Kadi wajirabye tewajirabye. Najirabye. Wakuwana di Meriba. Ira nensanyuka kubanga. Meriba tasimu kazi mubi. Simu kazi mubi. So abantu ya wanko vila ama simu mbo. Meribata simanyi. Meribata aliko chichamuchi. Gweze kakule jindu jimu. Tugenda pangi sabana ba boda boda. Tuzitege ila. Adama futa sige kakati ya kakalege. Ugumugulia geja. Tugenda tushike tent. Cake. Nenyazara. Baba sanga mukata unikadako. Gwechobo manya meribata nkugambi wampisa. Ate aine yo presence nti bwaba mukyalawo otambula n'omuntu ng'olaba gomide tibata bwaba mugomesi tosobola gamba nti yo kawala kitegeera muwala olaba wabuvunaanyizibwa tewali kisobola gana so bwaba kkiriza then omusiraamu agamba alhamdulillah. Bino byonyiza okola kujabira munawe twalaide da. Oyo ngena mugulira yo boko bujupa obu. Ngamba kama mukeke. Ato yampulira munyonga tade mwejupa. Yo chitege. Ngendeli je bafumbira. Ngendeli bafumbira. Ngamba wasi wentam. Omuliro kugenda okufumba emmere. Omuliro kugenda okufumba emmere. Tugenda kugufukamu. Tugenda kuiwa mamazi. Ngamba wasi wentam. Kwato mugongo. Bebu bwenti. Wasasane. Kali. Obadogambadola papachi. Bam. Omwana yayiride kenzo musulo. Agwabadde mwenge. Oba yakufusa atya mukachupa. Ana yabadde mukazi. Yabadde mukazi. Naja mkwa necha mkubie microphone. Microphone baji kubyeze kufuwa. Ye yayi. Yayiride yadduseka diwaliwe yabadde jofuwa gwa kubie microphone. Che chela ito kubera abagizi tebe pimira. Ne bayita yabandi komi. Ne mwa mwana mwagizi ya kisusizamu. Kisusizamu. I'm going to go to the house. Kivulu cha tambula stede. Tugetu kwebaza. Okolera abantu ne banyirira ne bava mu mbere mikakala mu chichi. Ngaka tumuwe mtabagama. Mutoro gezegeze. Nga. Ngo muntu kala ku connectinga ku bintu ebikugeza asigala aliyo tanyirira tachu. Mafenga abantu. Ozileka bana afika tutandika oba. Tutaniko kuno nyatu kujenga ko interview. Tukutwale ko mubagaga. Chejo kuba gamandi kati muliye. Nacho mchogere. Ninda kubobado tali ko sose tuwe tubu za checha tambula bulunji. Eh bwiba ja tambula bulunji kati ne wano ole. Dera fetu bikose. Tuli ku papa sport ya machi indiye. Abala ba interview je twase okukola abasajja na bajja nasa na. Leo wewe za church andi bande chivalete machingi. Akano kafoka pia kali ku Yesu amala nawe. Church amu nganda kaluvini akola atia? Kaluvini. Tukoma utata. Otuwe ya na malala. Mwagala. Nanga mwagala njola kuba watambulira wansobera. Ayitira nyono. Wano. Ndasuka o. Yoba katike bamwa gamba tusuka.
Wasuka we na gata kunyanda ra. Na gata kunyanda ra. Nana kama abiri. Na gata kunyanda. Nenga anko. Turi kujja obatu mulombeddi. Mulombeddi. Ya. Ti agenda mazi. Njenga gwali nga mukolera sekedio. Nsubiza just ogenda ko bajongera yo. Hey, South Africa. Ai fya dia tukambi tukinda kuumula mu bumu zikulya ku sente. Tota ni kachusa bintu kakalamu hizo baka twatado. Ngamukolera sikedio. Ndali twali pena. Chalo no mwana kati. Watado mchalo no mwana mu bifobia fe. Ah, agenda nga 15. Agenda nga 15. Ogwo kumeka guno. Ogwo eh bili wala. Bili wala tugenda batu. Tugenda kubata tugenda kubata tuchaina maduga nyonyo kuba ogwo 10 ngate guna tuka tugenda Dubai. Mugenda ke Dubai. Doha. Doha. Mugenda. Tugenda subuzi kale tugenda subula tugenda tusa masimu gafe we na yanga ningala bya kugundi kuri 7 zinga agenda kuchala ati masimba sisi kanye ningamba baganda bange twali na mwekone mugamba anti evaniz wapo lya chonna ebuno twagala abantu bajukire sokere wani ngabudi sokere kunze nzayi no bisungo munjo kawesi Kawes, muise mirundi emeka. Anti yo mukodomi wange. Muise mirundi emeka. Yagenda nazanyira ku mwana waffe, nazanyira ku muganda wange, namukozesa video, nakola bichi, betu ne tumanya nti kati muganda waffe agenda kusetulinga. Omana bakamala okumumenya omutima. Nawe uyo omumenya omutima. Oli omana yali akamala ova muli lesoni simu. Kadeni namanya nti kuli 7 zagenda munyiga ebiwundu. Ate kuli 7 ziyayongedde kunyiga mu biwundu. Yakute kalamu nayisa mu bwabwati. Naye ate twamuwonga. Pola pola. Tumutadde kama jega DFC. Agazi. DFC. Eh walu. DFC kumana. Agundi. SFC. Tutongole chamani, tumuteke kuwa askari at least. Aba GFS. Aba geti keeping his footies. Mkoto miwa magena mkolo. Neramba deko na yena tutegeza na agamba. Bagena timbale rot, tugende ye chilo. Tubichanga lanyi. Mwini mkuli ya msini kaminyo mwabati. Mwini ya choga ene ya asomi ya demi mwa. Gweze kakule jindu jimu. Tugenda pangisa bana ba boda boda. Uzitegeera. Ana mafuta sike gakati ya kakalege. Mkuli ya geja. Tugenda tusike tent. Cake. Nenyazara. Baba sanga mkata unikadako. Taja kutuza nyilaza nyilaza kebio gasia. Kana chafunye chamae chimeribada. Chikazi chamanyo. Oye no ya china kukulashi. Katikevola ba yomba yomba nyo. Tuli kunsonga. Ah, ole wana kunsonga. Temukole na kuru nangu. Tuli kunsonga za magazi na kukawe. Sata ya doriata nise kukawe mtu biya sili bitaga sazi gwanga. Katia biya nime ribata biya gatira wa. Kawesi. Kawesi. Natachari. Kasa ya furu miza kadi. Angaye titemu nyega nyo, ta nyega nyo. Tofani. Ojirabe kadi. Kuli sitamanya kawe sitafayo. Tugenda kunasa tuzichupule. Tuzitwale butabika tugabidaba lalu wajeku mkulu. Hey! Wana umano ya wangu. Senga wa TikTok. Senga wa TikTok. Hey mama, agenda kutabantu. Video yu wajijiwe yu wede. Ati. Yes, umana kwa mamani. Kadi inu na itata. Ngo yangu ye. Mwaka kulijoba mbeiraba. Baba bulijjo mweraba. Nza gamba nti oli mukwano gwe tasuka wa. Obudde buno baba sitanti zafusa sitanti abana bebise. Baba. Mukozi yapa. De waliwo wafe gwe bakabika. Hapa nazuki. Nafa ne ye positing. Waliwo no mulale obutami oli mukutamu na uli mumba. Mwana mmuleke. Kule mufe. Mwa sikitoka te wangu la biyo. Ngatukola ji. Mwa bali mubutamu. Eh mbade mainti buli mufe. Nzera kati stadi jenyezo kukola mpozera kwebba nsobola kugula kintu ne nkyebba njeje ne stadi yasuka ka usira bwongo obo ndakola stadi yokwegeya nzere mu nyumba yange ne galire munegeye ngakale ne kwata katambi ngaba tambula kuno kulabula
utangira kawesi mugambi lwacho tuisa agenzi lwacho tuisa agenzi nawe oli mulukwe gwa manyini gwetu akabire nakuya fe adiza ngambi ndio mwana amutanyiga nyo acha inolukisa na ruddo mulaba changambi arudo mulaba tali mu Uganda matamulaga ku erombwa baba arudde anonya wa mchaira acha ko buyonda ako anonya acha ko buyonda kuba amakalayi ezo muntu ebo bali ogezo nandi echo cha eh baba busaje yakubye joka nafrumiza onekadi ngoba liwo muntu akuba ko mkazi nawe nokiriza na mkwa na lele cha nafru miakadi kusane de bachala kusane you remember ani batu gambie mbuno bana abantu badingani just de negundi nene pulima biadala wade bali mkugira just wade bali mkumukolo kwa mwana mbasi mtu mwana nonyegero mtu nje nabada wawo nabada wane kumukolo manya ababoda babade babi ogiri ngabai mbusa bo yanywegede dia suza no sura nedango na mugamba mujengereza abantu byadala jukira prima je jostedi tebashobora kwekya wa babantu eh ora bako jostedi we myaka 5 mabega ne pulimawe kali no dadi soleya wakati eh kali soleya gasema mane tata abula bana baina amanyi eh mama ulaba namba negwe kakala we bale kutuleta kulanche enjala ina senya kala obulira eh kula jeno tumalize rumwe bulisiti eh uzasulira mu kamera Tazuri ya mkamera bakutye. Olumali dzenja nakuba maliriza nembate. Ekibade kibalesezza kuba obala bako, kibade kimtya kwalaga ku kadi nwa ndoza timuna bajira bako. Nokubategeza ko officially nti omukolo awaliwo kugenda mu maso kugwa. Muntu wa mugumali mugamba nti chera chona ichi kamtande akule ebyesima mwana bamwe. Bino byo nyizo. Omukolo kujja pera mona. Twalaide twalaide da. Oyo ngena mugulira yobo ko bucupa obu. Mungkin bukan mamu cake. Atau yang pulih dia menyongat ada mau cuba. Oh sudah ke? Ngendari jawab phone bila. Ngendari jawab phone bila. Kamu masih buat entam. Oh mana dia aku gendong aku phone bemel. Kamu nak gendong phone bemel. Tu gendak aku gufkam. Tu gendak aku iwa mamaz. Kamu masih buat entam. Kau tu mukung. Bemu buat. Wasasane. Ah. Kalau mana yang mulia? Neu nyomuntu waize kubanga alya embanga zino yagere kigambo ngecho afa sia oli yali akola musito ya stickers nga mwalira buli mwali akumulimisa oza wezabula yali anga ama bayi zenati kwa sisi zake milundi me ndinde mulinde kwa kutusibula chaine bigambo binje byo kugamba abantu duludo kuja uko wanoku Uganda byogete ndacho tugobaganye data to hosting go gende butele ku Uganda byogere tuli waneno pozituliwa Yesu amala kakalamu atulese ko wano sasulira mu kamerati sabantu kola ngono kalvini Ebizaje yokukaye muno mwakulogera mu mitwala ana Tumwetaka ko wanono wano se mitwala ana nyukuta nya tava munya era bwagata ko adam munana Neseneseza mikisa ntagaba nsobi eh yatuwa bwati onaga nasa suya obiru edwali bali bakamujanja bazinibade za basaji Basi ule. Kwa hiyo. Uganda biokiri. Tuli wanone kakalamu.
Yabada tugambe mukamera ndi yatugulide mmere. Abala ba Uganda biogere tuli wano nomusajja asinga okuzimba abantu ngalemeriddwa okwezimba. Yezimbulula bwezimbuluzi. Ate nga musajja alina ekindi. Azimbidde abantu amayumba. Ninda kutubireko feya. Tubireko feya kakalamu. Akantu ako kakukoledde sente mpitirivu. Kakala muntayi ate tojja tugamba mukeizi wamukoleyo gundi. Contribution simaba musondere fundraising. Naye motoka eyo gikalakase bwe kuletera se yaddo joza. Bofuna mu budde ngo gikubise enko. Okole ubi kakala mukangu buli. Yogera ate bwe yogera ebirunyi yakisibula. Eh kale butelevu aba Uganda byogere mwe bale kutwagala na fetu bagala nyu. Ane nase ogumaje. Deka sibule mu. Asi ari ari ko gaba munasi budde. Eh ngo tukalakati ya kubiganda byogere na fika tukalakati wake uwo. We, wale cha zako muntu na gamba yose bintu gamba zokulya. Tuli wano musajja kakalamu. Omutimo munene leba robatu achibuli muntu akole birunji ya tete bamukole ya birunji ochimanya je jin kakala mu abantu boyambe simanyi bazo muzigo neda bazo muzigo banabaze ze bajaze bila mayu oba bero zibira oli aji eh andi oduko genda wa sibule kakala mu lagawa sibula kale ne twa kwa kushoto zemo kula bale Mama kume.